abalimi b'ekalangala balumiriza bidiko okwegatta n'abakulembeze b'okukyalo okubba ettaka lyabwe. Kakati ezaali ennimiro n'ebibira gaafuuka masamba gaabinazi. Ebibira ebiwerera ddala yiika ezisoba mu 1,800 bye bitemeddwa okusimba ebinazi. Newankubadde nga bidiko eganyulwamu abatuuze ekalangala nebalese mu maziga. Bidiko ye yali twala naye tebalina ssente n'emu gye baatusasulako. Embeera gye tulimu mbi nnyo nnyo kuba n'ennyumba yino gye tulimu yonna embeera gy'erimu si nnungi. N'abaana abaali basoma bamubaawumula lw'ensonga y'ensimbi era twali tulowooza nti ssente zinaavanga mu nnimiro yaffe ze zinaatuyambanga wano naye engeri gye batutwalako okuva le batutwalako ekitundu ekyo twasigaya ddala mu mbeera embi. Tumu mbeera embi ennyo ebintu bikyalabika okuva nakuva mu waffe mu kika kyaffe okuva kwa Nema sola kuvuba nebyo abantu balina ssente abantu bavunye balina ssente kale nemenga ne mbuzi bw'amanyi wetusula ngakyenjaga okikolebwe basasulira ebintu byange bye baayonoona banzirize n'abantu wange. Mazima okubye batwalako ebibanja byaffe abaana baffe tebakyasoma n'abaami badduka kuba mwe baali bajja ssente ne batambula ne bagenda ne tusigalawo mu mbeera eyo bwetyo tetweyagala abaana baffe tebeeyagala tebasoma kubanga ekintu kye twali tujjamu ssente baakolaki baakitwala. Mukumugira ennyo kandi mutuuse nembagana naye bannange 15,000 ne bagamba botokwata ssente gw'ono olaba kuba tolina looya agenda kukolaki olina nyitaka alina looya. People want their compensation. They were told not to plant crops. Abantu baagala basasulibwe. Babagana okulima, tebalina kyakulya, babagoba ku ttaka, ate tebalina waakubeera. Ogwo musango. They cut the forest, natural forests, and they planted, replaced them by palm trees. Basala ebibira ne basimbamu ebinazi. Eyo njawulo nnene eri obutonde. Against a natural forest. Obulamu bweyongera okwonooneka ekalangala. Abalimi tebalina nnimiro yadde eddoboozi mu lutalo lw'ettaka luno.